police has a right to shoot you and kill you. Mundu zange weziri wali. Zembera na satu. Esatu na satu. Ini mundu satu. Allah subhanahu wa ta'ala yakolo kudde. Wali yeba sedded. Ojuide chintu echo. Kakati nno. Bino byonanga bigenda maaso. Waluwa amawulire agomunda agalaga nti ku family ya mwami Museveni waluwa abantu abamu abateekeddwako nnatti oba ziyite envumbo eggwanga erya America kye kyavuddeko gene muhozi okubeera ng'akyakyala kaakati bwino ajja mpola mpolo genda biwulira olunaku lwaleero nkugambye nti gene muhozi abantu be bateekeddwako nnatti kaakati bino biwulire naye kansoke nkuzeeko emabega katono nnyo owulire ebigambo bino ebikulu ddala tusimbule gene Museveni gamumyuse olwa famire ani ani kuba famire ya mwami muhozi ne gene Museveni abateekeddwako ennatti eggwanga erya America tulu the master tusumuludde Museveni katuna ne baamuwa omukisa n'awangaala emyaka 12 emirala nga ye president wa Uganda talina kyakyayinza tereza yadde ekimu okuleka okwongera okudibaga era buli lunaku gene Museveni lwamala nga ye president wa Uganda tudde emabega emyaka 50. Gene Museveni amalwaliro ge yasanga mu Uganda yagatunda nga gaguza mikwano gye naye mwennyini enguudo ze yasanga nga namu aziwomogoddemu ebinnya zimulemi n'okuddaabiriza amasomero yagajjako amabaati abaana basomera mu miti so njagala okutegeeza Gene Museveni olunaku lumu ne bamugamba atambulire kagaali oba kapikipiki asobola okumanya ensi nti tuli mu matongo omusango gugwe oba omusango gw'abantu baba bataddewo ani abasawo Gene Museveni talina gwasawo nga minisita yeye buli kimu era baakusawo n'oyagala obeere n'obuvunaanyizibwa mu ministry kati oyinza oluyimba katumba bamala nti alina obuyinza obwaki obwawa atasobola yadde okulagira akaguudo akagenda ku luzzi nti bakayiseemu tulakita oyo abeera minisita olutaba minisita Gene Museveni ye buli kimu iye ne muganda we Sale ne mukyala we Jeneti ne mutabani wawe Muwozi mpozi ne mukodomi wabwe lwabo be basalawo buli kimu kagenderere mwami Museveni okudibaga eggwanga lino Uganda yakwata sente z'eggwanga n'azitwala ewaabwe Congo ne zikola oluguudo n'akwata sente z'eggwanga n'azitwala e Rwanda ne zimba amasomero tuyina omukulembeze eyawamba eggwanga n'asuula obukulembeze n'afuuka omunyaguluzi kaakati nno ku mawulire agafulumye ku famire ya mwami Museveni okuteekebwako envumbo kaakati nno tuyina okubeera nga tusanyukamu kubanga tuludde n'okubeera nga tukwayo kaziki kaakati nno njagala nsooke nkusanyusemu katono nnyo wabula vidiyo sooka ogiwa ekigalo njagala etalage ensi yonna bannayuganda bonna bagiwulire era naawe okimanyi tutambula na mulongo wasa omuluuta nsozi kafulumu kumala ebizibu byonna ebya buli kkala naddala mu abali e Bulaaya ono ye munnammwe ampuliriza kansoke nkuwummuzeemu katono nnyo ng'oyagala okuze omwana ekiwowongole kaakati bino byokola tukomewo ng'oyagala okuze omwana ekiwowongole mugambe nti olimba musikako olinzigire era oyongereko nna kino nkwagala sevu mu baana be nnina ye gwansingira n'abali olwo olibwa omaze okulira ekiwowongole ekigenda okujunya abantu ngaawo kyatemya kati n'ensonga eyo wali abajinyomi naye kakati mukwano gwange wenna ali ku mukutu gwa AKTV Media nkwaniriza nnyo weebale kubeera nga otugoberera aganga yenze AK Master natudeda emabega w'omuzindaalo ate tusimbule tutolontoke mu nsonga zino ozitegeere ensi yonna ebadde yeebuuza lwaki Muhoozi yavuddeyo n'ayogerera ambasada ow'eggwanga erya America waliwo ebigambo ampuliriza byeŋŋenda okukuteera mu bitono nnyo nga ambasada ow'eggwanga erya America yabyogedde oluvannyuma lwa polisi ba Uganda okubeera nga bateekeddwako envumbo kaakati bino abantu bangi balowoozezza nti oba oliawo byebyaviiriddeko Gene Muhoozi Kaine Lugaba okubeera ng'omusajja ono amuwa essaawa 48 okutuuka ku lunaku olw'enkya ku mande essaawa 3 mbunga ambasada amaze okwetonda kakati ya mawulira gw'omunda galaga ng'oggyeko abapoliisi abo waliwo envumbo endala ezaateekeddwa ku famire eya mwami Museveni kati kino ekiviirako Muhoozi okubeera nga mukwano gwa nga mpuliriza ono yavuddeyo ne yeecwacwana wabula nga sinaba kubeera nga nkutwala mu nsonga eyo eyaddaddala enkulu n'okubeera nga nkuwa eggulire eryo njagala nnyo okimanye nti waliwo abantu
ampuliza bogendo okulaba ngono mukyala wa NRM lukulwe ekisingo kwasa ennako omukyala ono tava mu Buganda ava mu bitundu ebyo bya waladdala mu regioni ndala wabula ono yavaayo mu mwaka oguwedde n'ategeeza nti Buganda oba mwagala oba temwagala tulina okugikuba ku ttaka egwe weesaanewo nga weebuuza nti Buganda ereza abantu bano ereza Abaganda ereze buli kika kya muntu kw'ossa abagwira bavudde bweru wa Uganda lwaki abantu bonna bajagaliza kusaanawo kubeera nga eggwawo era bannayuganda naddala abo abali mu Buganda era abali mu bitundu eby'entobazi njaga nnyonso okwe nkuzzeeko katambi kano katono nnyo okawulire okakase nti abantu b'essaawa zino ab'ennaku zino bategeera bulungi nnyo tokyalinawo babulizabuliza ate nga bavubuka bato si bantu bakulu kaakati nno neegattako sooka tugende mu katambi kano katono nnyo owuli abasajja bano kye baavaako kye baagwako ne kye batuusa ku basajja abannema mutusomedde etteeka mu 1995 bwe mbadde muisoma mugambye tewali muntu yenna akkirizibwa kufuna kyapa yadde okuliizinga mu lutobazi kyemwagala okuŋŋamba etteeka lye mbadde muisoma teribaddeeko ng'oggyeeko gundi kyemwagala okuŋŋamba factory ya pepisi eri ku express wali emaze emyaka 3 ng'erina ekyapa kaakali kuno kusaba mbadde nsaba twegatte tubayambeko abannema tugende olunaku lwe mugenda okumenya factory eri bwe mugimenyawo mugyene ewaffe bwe munaagamba okusaliza bonna tujja kukkiriza mumenyewo tulina ebizimba ebiwali sesebyetuwa ebiiki ewa gukiina ebyo byonna wenkakasanga we muyise temubirabye tusookaawo we mugyeno mu lugonjo tumenye we mwagala mwami Nduga n'okusaasira bwe mubadde mweyanjula mwenna mubadde mwami Nduga yekka yeddirafumbe muganda yekka abaddemu bw'oba tunuulira bonna waliwo atunuza obusungu waliwo asimayiringa waliwo n'anyolwa ye mwami Nduga yekka abantu baba bategeera kaakati nno ebigambo bingi nnyo ebizze nga byogerwa era ebikolwa bingi nnyo ebizze nga bikolebwa naddala ebyo ebyekko ku bannayuganda ng'okubasengula ku mataka gaabwe ng'okubagoba mu mayumba gaabwe ng'okubalesawo bizinensi zaabwe mu ngeri ey'ekigenderere okwavuwaza abantu kaakati nno omuvubuka oyo gw'olabye oba oyinza omuyita omulenzi oba omusajja kaakati ono yafeesinga abannema bw'atyo n'abookya kajojijjo w'ebibuuzo ne bafundikira nga ansa tebalina kubanga bano bakolera abantu abo abagagga ddaladala ne babeera nga babaprotekitinga ate omunaku nnaku nkunyedda olwo n'obeera ng'ogobwa w'obadde ozimbye akasisirako noddeyo n'obeera nga oli mwavu ku zziro kaakati nno mu mbeera y'emu njagala nnyo nkutwale mukwano gwa nga mpuliriza mu nsonga nga bwe nkunnyonnyodde neekugamba nti abantu bano ate abali mu Buganda Buganda beereze okuva ku A mpaka ku Z betwandirowoozeza nti abantu bano balina okwagala Buganda balina okugisuuta balina okubeera nga buli we babeera bamanya nti Buganda yeeyandera yeyantuusa wano ky'ova olaba nga ne paaliyamenti eri mu Buganda kaakati ekuŋŋaanya abaka bangi nnyo okuva mu bitundu eby'enjawulo ne bajja amatulano mu kibuga Kampala ku Buganda ettaka lya Buganda oboolyawo basobole okubeera nga batuusa ensonga z'abantu baabwe ab'omu bitundu ebirala mu gavumenti esobole okubeera nga ebayamba wabula kya nnaku nnyo abantu bangi nnyo abavudde bweru wa Buganda ate abeegasse ne ku bantu bennyininnyini aba Buganda ne basobola okubeera nga beegatta wamu okulwanyisa Buganda Ssaabasajja Kabaka bano nga bakozesa abantu abo abali emmengo bennyininnyini basobole okubeera nga balwanyisa Buganda kaakati nno njagala nkulaga omukyalo ono gw'ogenda okwewuunya omukyalo ono Woman MP era nga ayitibwa Lilian Aba omukyalo ono akiikirira abantu beeyo waggulu so si wano mu centro nkugambye nti akiikirira abantu b'ekitigumu Woman MP Lilian Aba ono yavaayo gye buvuddeko n'ategeeza nti oba mwagala oba temwagala we shall crash tujja kumenyaamenya Buganda tugiteeka ku ttaka n'abagiriko bonna esaanewo eggwerewo ddala wabula nga bwe weebuuza omukyalo ono Lilian Aba ani amumanyi mu Buganda era omukyalo ono Lilian Aba ani yali amuvumye ku bantu b'omu Buganda era omukyalo ono Lilian Aba ani yali amukosezza ku bantu ba Buganda kaakati nno kya nnaku nnyo njaga nnyo sooka onneegatteko nga sinna kutwala mu katambi kali ke nnaggambye nti jeno muwoozi ebintu byayonoonese dda tusooka tulambulule ensonga eno kubanga ettaka lya Buganda lireza abantu bangi nnyo nga nawe kw'oli ggwa mpuliriza bubanga tuliriiko wali olizzeeko n'olikyalako kko oba olinako omuntu w'oluganda lwo oba olinako omukwano gwo oba lyali likuyambyeko mu ngeri emu oba endala wadde ng'oli Bulaaya wulira ebigambo bino ogenda kutya abantu bano abaseddekezi mbeera mbagamba buli kintu ekyetaagisibwa okutereka nga kiriraga abaana baffe n'abaana b'abaana baffe biki ebyaliwo mu mulembe guno kitereke
Chitereki. Abamu mubitwalange byokubalata. Abalamu bitwalange byomusagiriro. Niye bintu bino bilibulira abana baffe biche byaliwo tereka. Kati omukyalo oyo gwe mulaba. Mukyala wa NRM. Era mubaka mu parliament ya Uganda. Yagenda ku Twitter ye. Ngenaku z'omwezi 11. Omwezi ogw'omwenda 2022. Nagamba Buganda must fall. Olwaleero giweze emyaka ebiri just wabulayo saawa busaawa. Okutuuka weyakitayipinga n'akipositinga. Mukiwulidde? Tereka buli kimu ky'olaba ekiyinza okujja okulaga abaana baffe obukyayi abantu bano bwe batulinako buli kimu kye batukola ki kye batulinako kuba twabaagala. Kuba omwami mukyala oyo mukyala wa NRM tetulinaki tetulina buzibu twabawagira buli kimu naye obukyayi bwe balina ku Buganda tetumanyi bukyayi waki. Buganda must fall. Kati mwabale abavuma abantu lokuba balina kye boogeddeko ekiruma bannansi gunojja n'ovuma abantu lokuba bakusasula nammwe mukome. Ffe tulina omutema gw'ensi yaffe twagala ensi yaffe ate tulina ensonga lwaki tubikola. Yawandika ku Twitter ye nti Buganda must fall. Okuva emyaka ebiri olwaleero giweze emyaka ebiri Buganda omanyi byeyiseemu. Ndowooza yandibadde akubuulira yandibadde Ssemakookiro. Ku lwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka wangaale. Kakati nno omukyalo oyo amanyiddwa nga Lilian Aba Woman MP ow'ekitundu eky'Ekitigumu. Kitigumu ampuliriza tabeerangako mu Buganda yadde okuliraana Buganda. Naye weebuuza omukyalo oyo teri muntu yali amusoomoozezzanga Muganda wabula olw'okuba nti awagira NRM ate ng'abakulu mu NRM tebaagalira ddala Buganda be balwanyisa Buganda okugiteeka ku ttaka. Kaakati nno mu mbeera eno jeno Muhoozi Kainerugaba nga bwe nkunyonnyodde nti ebigambo birungi si birungi okuva ono lyawadde ensalesale ambasada ow'eggwanga erya America Mr. Popo okuvaayo yeetonde yeetondere Mwami Museveni mbu ne bannayuganda nga essaawa namuna tezinaitawo ye mande essaawa ssatu ezenkya. Kakati nno ebigambo bino bye ŋŋenda okuteeramu bye bimu ku bigambo omusajja ono bye yayogedde ng'abuuziddwa munnamawulire lwaki abasajja bano abapoliisi baabataddeko envumbo baabakubyeko ekibati baabataddeko ennatti baabaziyiza okuddamu okugenda mu ggwanga erya America. Wabula kaakati omusajja ono yazzeemu ansa ez'enjawulo era abantu bangi balowoozezza nti omusajja ono okuddamu ansa zino mbuze zaavuddeko jeno Muhoozi Kainerugaba okubeera nga yatabuse naga nti ambasada w'eggwanga erya America ayina okuvaayo ne yeetonda ku bigambo bino beyogedde. Bw'aba tavuddeyo okwetonda mbw'alina okuvaayo kaakati nno n'olw'ensonga eyo n'abeera nga asibako ebyanguwa ayabulira eggwanga Uganda era nga Muhoozi yategeezezza nti ye ne America oba Uganda ne America tebalina buzibu bwonna yadde akakuku konna yadde okubeera nga tebakwatagana wabula obuzibu buli wakati wa ambasada ono ne gavumenti y'eggwanga Uganda. Kaakati nno bw'atavaayo okwetonda olunaku olw'enkya ssaawa ssatu ono bagenda bemusibira ku nnyindo balabike nga bamugoba mu ggwanga erya Uganda ayolekere eggwanga lye erya America mbwe gy'anaakolera ebigambo bye byeyayogedde. Kaakati nno bibino ebigambo omusajja byeyayogedde mwenna ne mulowooza nti Muhoozi bye byamunyiizizza wabula nga waliwo ensonga enneeku zifunga bwe nkunyonnyodde ŋŋenda kuwa bwino owulire omusajja ebigambo bino si bye byanyiizizza Muhoozi waabaddewo ennatti endala naye nga ziri private bannayuganda abatasobodde okubeera nga bazitegera era tezaasheyaringiddwa butereevu mu pabuliiki. Kaakati nga zino zaze direct mpaka mu State House zezaakuddeko abasajja bano waya Mwami Museveni ne mutabani we okwogera ebigambo ebyo ku ambasada. Ambassador, speak about that criteria, mm-hmm. democracy, mm-hmm. respect for human rights, mm-hmm. transparency, corruption. Right. Would you say this is what stood out most for this country? Why did Uganda fail? Is it on the democratic front? Mm-hmm. Is it in the respect for human rights? And what exactly do you mean when you speak about respect for human rights? Mm-hmm. When you talk about corruption, mm-hmm. do you have specific references to say this is what literally made us or made the President of the United States of America to say Uganda no longer qualifies for AGOA?
Yeah, I mean, it's a general criteria that focuses on these areas. I think if you look at concerns about treatment of media, if you see concerns around extrajudicial arrests, treatment of individuals that have been taken into custody in the past. We produce a human rights report every year, not only for Uganda, but every country in the world. And you can see examples of concerns around specific areas of human rights. And so those are some of the key areas. Kakati no, oye ambassador, gorabye, owe gwanga, eria America, era ebibimu kubigambo, omusajja ono biyavudeyo n'ayogera oluvannyuma lw'okubeeranga eggwanga lya Amerika lyatadde envumbo ku bapoliisi nga kigambibwa nti bano babadde batulugunya bannayuganda babadde balinnyirira eddembe lya bannayuganda n'okukola ebyo ebitajja oba olyawo ku bannayuganda kino nekiviirako eggwanga erya Amerika okubeera nga lijja libalondolola luta ku luta okutuuka okubakubako ennatti oba ziyite envumbo wadde nga gavumenti ey'eggwanga eya Uganda ng'eyita mu bakulu bamanyiddwa nga Okello Oryem bavudde ne baga nti ezo ennatti zirina kye zitukolako yadde n'akamu n'akatono naye bwina alaga nti tewali muntu n'omu ggwanga erya Amerika bwe liteekako envumbo nga terimaze okubeera nga limwetooloola ono nga talina byabugagga mu Amerika nga talinayo baluganda lwe nga takolerayo bizinensi nga takyalayo kaakati Amerika okukubako ennatti oba okukubako envumbo emala kulaba katabuko n'emanya kiki ky'okola mu ggwanga erya Amerika olinayo kiki era mu Amerika ogendayo olinayo abantu bo olinayo bizinensi zo kaakati olwo ne basobola okubeera nga bakuba ewaluma naye ewatali ekyo nabo tebakufaako bw'oba tolina ky'olina ky'ovaolaba nga si buli omu nti akubwako natti oba bamukuba envumbo kaakati nno ffe nga tulindiridde olunaku olw'enkya essaawa ssatu jena Muhoozi Kainerugaba aveeyo asibire ku nnyindo omusajja ono ambasada w'eggwanga erya Amerika nga tanaba kubeera ng'avaayo okwetonda kubanga essaawa ana mu munaana ziggwako olunaku lwankya ku makya ssaawa ssatu wabula si ffe ffeka ku EKTV Media Uganda abeesunze okulaba ng'omusajja ono agoba ambasada era bw'analemu ogoba ambasada kyekinaaba kiddiridde tunaaba tukyaliawo nga tugamba nti ono jena ayina obuyinza ayina obuyinza bw'abanga awadde ensalesale n'omuntu n'agaana okwetonda ate n'atamugoba kitegeeza obuyinza bwe buba tebukola tulinze olunaku lwankya wabula tetuli ffekka njagala oli ekyali ono naye engeri gy'esungamu olunaku lw'enkya ku mande ku Muhoozi naye mmwe olunaku lwa mande mululinze nga nze bwe ndulinze olunaku nga terukya tulinze omukulu Magwaya Kainerugaba lwe yatusuubiza okugoba ambasada wa Amerika bw'aba tayeetonze kati ennaku tezikya ennaku teziziba ennaku tezikya ennaku teziziba njagala kulaba ku walagi njagala kulaba ku maanyi ga walagi wallahi lunaku lugenda bana lwa mmande naye njagala kulaba ku maanyi ga walagi akuolwo nange nja kutandika omunywa kaakati nno ebyo byonna ng'omaze okubeera ng'obitegera ng'obitadde ku bbali njagala okimanyi tutambula na mulongo wa swa omulutansuzi n'agamba nti omulutansuzi ono kafulumbizi bw'ebyenjawulo naddala ebyo ebinyiga mu nnansi ne bwoba ng'oli Uganda oba oli bweru wa Uganda ennamba eyo gy'olaba esembyayo 9-10 era gy'okubako yokka oba ku WhatsApp gwe kakati ensonga babeere nga bazikwasaganya era bangi abawadde obujulizi ku nsonga eno ng'omusajja ono bambi abayambye n'abavuunusa ebizibu kaakati nno nakusuubizza ne nkugamba nti amawulire galaga waliwo abantu abakubiddwako envumbo oba natti ab'ekyama bano nga bali ku famire eya First Family oba famire eya mwami Museveni wabula ng'ebigambo bino bye byaviddeko jeno Museveni mutabani we amayiddwa nga jeno Muhoozi Kainerugaba okuvaayo n'atabukira ambasada y'eggwanga erya Amerika mbunno omusajja byakola tabitegeera era kaakati nno njagala butereevu neegatteko tutambule butereevu mukunyukunyu tutanditukkirire mu katambi kano ak'omusajja ng'aleese bwino famire ya mwami Museveni eyakubiddwako envumbo wabula ng'ebigambo bino tebyasobodde okubeera nga bisaasaana wabula byo byasigadde mu seti awo simukka wabula nga noono okubifuna gaabadde mawulire ga kikesi era ng'ono naye baabimuwadde mawulire ga munda nnyo naffe ne tugamba tujja gakusheyalingirako ogategeera kubanga tuwasaba dda abantu bano First Family bakubeko ku nvumbo babadde basusa okukola effujjo n'okubeera nga balinnyirira
eddembe lya bannayuganda ne watasaana kati ng'okutulugunya abasibe ng'okuwamba abantu kyeyonoonere ng'okuba abantu amasasi abamu ne bafa n'okubeera nga mukwano gwange abantu bagoba ku ttaka n'okubagoba mu bizinesi abamayumba oba oliawo n'ebintu eby'enjawulo ebinyigiriza mu nnansi kakati nno njagala onneegatteko nga bwe nkusabye nti akatambi ke kano okawulire ebyaviiriddeko mbujja na muwoozi okuvaayo n'ayogera ebitajja ku pate n'atuuka n'okuweereza omusajja essaawa n'munaana paka ku mande abeere ng'ayabulidde eggwanga erya Uganda oba si kyekyo aveyo etendere Museveni ne gavumenti ku lw'abanna Uganda. Ati mu sanction ezaafulumye okwabadde ez'abapoliisi abasatu kwabaddeko ne sanction eza famire ya Museveni era yazirisiivinze era nkimanyi nti ambasada wa Amerika oba naawe baakolagana nabo bebamusaavinze ku lwaggwanga lya Amerika. Y'ensonga lwaki mulaba dere drinking general oba genetically modified general ali ku mutimbagana anyooka lwaki anyooka? Omanyi abantu abasinga obwo temusooka kwebuuza yii gaayo ono wadaba anyweddemu ka engule oba anyweddemu na Nairo special oba anyweddemu Uganda Walazi asinziira ku ky'okuwandiika ebintu bino. Abapoliisi bawadde sanctions babawadde olw'ebikolo bye baakola. Kati walo sanctions ezitajja mu public zebatabalaga nga zinza okuba zikwata ku geneti ku Museveni diddigi yennyini oba Salimu Saleh n'abantu aba inasatu nga tebagenda zibalagako naye nga zibeera bazibasaavinga. Nina information edaga nti basaavinze Museveni ne family sanctions eziviiriddeko dere drinking general okujja ku mutimbagano ogutandika okuwalampa n'okuwoniga eggwanga lya Amerika. Abagambye bw'ati abagambye nti asusu n'agamba if this current US ambassador doesn't not apologize to Muzee personally by Monday morning 9 a.m. for his undiplomatic behavior in our country, we will demand him to leave Uganda. We have no problem with USA. As I have said many times, it is a country we love and admire. But lately, we have a lot of evidence that they have been working against NRM government. Agambi what? Nti mchisera chino echobori wo. Achikirira egwanga lya Amerika mu gwanga lya Uganda wago tuyita ambassador alina okwetondera yosiriti baabulwa mu buntu obutasukka lunaku lwa baraza ku saawa 3 ez'okumakya. Olw'enneeyisa etali ya kikungu gyatadde mu gwanga lyabwe bw'aba takikoze agenda mmusaba afulume eggwanga lya Uganda nga nenda bugisi mufungize. Nagamba nti era bonga bo babadde tebalina buzibu na ggwanga lya Amerika nga ebadde bokyogera emirundi egiwerako. Naye gye buvuddeyo katono batandise okufuna obujulizi obwekkonala obulaga nti eggwanga lya Amerika likolagana n'abo abavuganya gavumenti ya kitaawo eya yosiriti baabulwa lutabaisiro batabani wa Kalekyezi. Gwa mpulirize essaawa zino jala kubuuza walabyeko ambasada wa Amerika nga ayina ekintu kyonna tatadde ku mutimbagano kubanga ambasada wa Amerika agenda okuwandiika ekiwandiiko kitera ku mutimbagano abamaze okwebuuza ku bakama be kati bw'aba talina kyeyawandiise ku mutimbagano gwe nga yatumiddwa atwala obubaka obuwandiike nga si yabuwandiise kino ono yasinzidde mu kkowe ki awandiika ebbaluwa ne kitegeeza nti balina bye babasaavinze bye batakkiriziganyizira nga bikwata ku yosiriti baabulwa. Kaakati nno ampuliriza mukutu gwa AKTV mukutu gwa nkyukakyuka mukutu gwa muntu wa wansi omuntu oyo anyigirizibwa era nga bulijjo mbeera nkusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe tuleme kubeeranga nga tutambula ffe kamuwaako ono gw'obeerenga nga osigalira kubanga olina okumanya ebifa ku nsi yo ebifa ku ggwanga lyo osobole okubeera nga mukwano gwange obeera up-to-date. Kakati nno mu nsonga eno munnange gwe ampuliriza opposition ey'eggwanga Uganda gye buva ne gye buvudde ebadde weeri wabulanga eno ebadde yatukuumira kiguumaaza ng'ente esula ku kyoto bw'owulira essannyongolooza eseesaamu kumba abasajja bano
bwina afulumye bano badete bagira mwami Museveni bulijjo bakola bintu byabwe kwefunira bugagga kwegaggawaza kugaggawaza famili zaabwe kugenda bulaya na kubeeranga bano bakola business ez'amaanyi ennyo n'okwambala obulungi okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi naye nga bino byonna okubituukako olina kwefuula bwefuuzi wa opposition naye nga ate ebyaddala okolera mwami Museveni kati bwina alaga nti abasajja ngaba Erias Lukwago mbu abasajja ngaba Dr. Kanokiza besijja kifeefe bano bonna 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 babadde mu luse olwo oba mu lubu olwo olw'okukolera mwami Museveni naye nga bajja ne batuwuddisa ne beefuula nti bannaffe era gye buvuddeko twazze tubagamba President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ng'ayogera nti twagala opposition ffenna twegatte tulonde omuntu omufa asinga amaanyi asinga obuwagizi asinga amasannyalaze oyo abatukwatira omumuli kakati ebiina ebirala byonna biveewo ba independent bonna baveewo tulwanyise mwami Museveni tumujje mu ntebe wabula nja bituukidde onaku olwaliro ng'ate abali mu opposition bennyininnyini ate be balwanyisa bali mu opposition nga ne mwami Museveni baamuvaako dda nfuky okuva balwanyisa gavument ate balwanyisa ba opposition bannaabwe okusingira ddala nga bano balwanyisa mwami Kyagulanyi kubanga baakimanya nti ye bwe yajja mu byobufuzi bya Uganda yajja nga ali serious era nga ebyobufuzi bye byali bya ddala ddala teyazanya bya bufuzi kubizannya nga abalala babizannya kiwuddiisa kigumaza bannayuganda wabula ono yajja nga mukulembeze nga byaliko bya ddala bya serious kujawo mwami Museveni kakati nno abasajja bali kuddalwe banji malandiko kubeeranga bawaguka ku mugendo gwe n'okubeeranga ate mundu basunuliza ye mfe ky'okubeeranga basunuliza omulabe waabwe amanyiddwa nga mwami Museveni kakati nno njagala olira akatambi kano kaava mabega ddala sina mwaka guno si mwaka guwedde wabula k'emabega muko kano nga kalaga nti besije ne Lukwago baava dda mabega nga abasajja bano batuliira munda nga musege yennakkiriza mbesije tayawukanye nakkiriza mu setaani kanziremu nkuwulire okukkiririza mu besigye oba tuyawukanye na mukkiriza mu setaani most especially omuganda yenna akkiriza mu besigye nga bw'olaba Erias Lukwago gwe kennyini Erias Lukwago bwomaze okufuuka kye setaani eriffe Besigye mutabani wa Museveni 911 gw'otasobola kumweggyako ebyo byasigala byawoggana kwata kiwayi ky'abaganda kusembeza wano tukivuze tugidivertinga tutya oyajjanga diversion ebyobufuzi no tubyetegereze mu ntegeero eyange nga yajja kanya Suleimani Nadduli kuno kwe kutegeera okwange Besigye yajja mu 2021 okuvuganya his excellency president n'alaga empisa ezitali nnungi n'ebyo ebiremye gavumenti y'okuva mu 86 mpaka 2011 ebyali biteekeddwa okukolebwa bitaakolwa onfuna bulungi najja okumuvuganya abaganda bangi baamutunuuliranga yajja okusobola okugyako mwesitana munne ono mukiga oli munnalwanda onfuna bulungi ne bagamba nti anaasobola y'ono bangi baagenda olw'obugenzigenzi obutategera bya bufuzi ne begatta ku Besigye kye bataamanya nti guli gwali musumuto ogulwanira omusu omukadde ogutakyasobola goba na bwekityo mu kyo kyentegeeza kye ki abaganda twakuba ebbali nga kyali badde kyakuyiga kinene ne bannakiteeti ezisigalidde nti abantu abo omuntu atya omu tagenda kukyuka mazima wabula mu bibye ebizze bikolebwa Besigye mu kuvuganya Pulezidenti Museveni teyalaga ate ye emyaka gye yafuga naye ebisobyo bye yakola abitegeeza ensi nti abaaye neemenya Bayibuli kyega nti mugwenga muyimukenga nange ntegedde naye tulwanyise kino tusobole okutereera eyaleeta ennyonyi nga zakiwi kimu ebiwalatiro kimu yali ani twabiwulira ebyo mpa mukuwulira yali Besigye webale nnyo eyaleeta engatto nga zonna za majenga za mukono gumu yali ani okugulu okumu ne banne yali Besigye webale nnyo mu procurement bamubuuza ekibuuzo nti ddala olimuka twewungu bino ng'ogwamu collapse okubeera sometimes ng'ofunamu okuwungirira n'oleta procurement ebintu bwe bityo ebintu biwa bijjawo okubireetera gavument nga bibyamagye alina kyeyali annyonnyoddeko n'okwansalinga since then lwaki bamusonyiwa kubanga eggwanga lyerimu abakuba muganda oyo yali badde taliiwo ekyokubiri siteeke ye nga musajja mulwanyi yajja ne baali nabo oba kyasinza ku bukodo bwa Museveni
nga bukyaba forcing okuba abanyazi kubanga ne Museveni simukodo mulwadde ne babanga bali mu element eyo sinnawulira ku base gye wonna wava mu statement nti mbasi nga migwanga mbuddo obwo nga tukyafuga nange nali mwendi naye endokose tulioke tusinzize ku ekyo kumwegattako mbutegeevu bwe buli muganda nafuka mugenzigenzo tuka kweyo levo abaganda si kyekyo kakati bwe ntunuulira byannyonnyola olwaleero n'okuggyako okuteekawo ekibiina mu butegeevu bwa Erias Lukwago yati nnaabala obutegeevu museewo oyo munnamateeka okutwala ekigambo kigamba we are the land talina nsonga eryabuufu gyayinza kusimbako mumwa nakugamba nti negase ku besigye wabula okutegeeza nti leero lwenkakasizza nti Erias Lukwago oba mukozi wa gavumenti nga Museveni mwina we munywera kakyayi kituufu gwokere kyanga oli ku besigye ng'oli musajja muganda eyakwata abantu bonna okubatta mu nsiko nga boogera ku kigambo buganda n'obwakabaka nonga nti ogwosimbye ku mugongo dairekiti atavanga mu statement ya byafuzi byonna Erias Lukwago kunga nti oli musajja muganda gwo simanyi ng'omuntu ne manifesto ya FDC teriimu kigambo kyonna kyennyonnyola ku kigambo munakizimu eyogera federal gundi ki republicanism republicanism mu kyoyo gogenda okwetya mu federal nga ate tususise statement ya federal nga bannaffe nabo betwajja nabo abayogera ku we shall address all the errors committed the past regime oyo yali mwali yali badde asose kuba government yajja nayo mu mbuga tiyava ku mulamo gwa 10 point buli lunaku lwetukola waka ng'ali ku mugenzi Jakana Naduli tusaba mukama omwoyo gw'omugenzi oyo aguumuze mirembe kubanga aleka tuteredewo omumuli fe abakyaliwo essaawa zino yaleka atukubidde ttooki mubiriwo ebyaliwo n'ebyo ebirijja mu maaso kuba omusajja ono yali bwongo yali mugezi nnyo era enfaayo omusajja ono Jakana Naduli ekyatankanibwa na guno gwaka bannayuganda beemulugunya beebuuza ndeddaladala omusajja afa akisidenti oba yasimatuka akisidenti ne wabaawo ate engeri endala oba oliawo eyamuviirako okubeera nga yattibwa buttibwa kaakati nno bino byona bannayuganda babwebuuza bwebuuza wabula ng'okyagenda maaso n'okubeera ng'okyewuunya ebigambo by'omugenzi Sulaiman Jakana Naduli kaakati yatera b'omukyala amayiddwa nga Honorable Betty Nambooze bwavuddeyo naleta bwino omulala ate omuzo ddala era nga mukakali abasajja bano Matheya Simpuuga abasajja bano balumu n'abantu abalala ampuliriza kimaze okubeera nga kikakasibwa okusinziira ku mukyala amayiddwa nga Honorable Betty Nambooze bakireke akikye abantu b'emukono munisipalite nti abantu bano bino byonna bye bakola bagulirirwa bugulirirwa abantu bano bawe babuweebwa ssente babawe ekyoja mu miro okusaanyawo opposition n'okubeera nga bakumira Mwami Museveni mu buyinza nga babuzaabuza bannayuganda kakati abamu bayita mu luggi lw'emmanju ba Matheya Simpuuga bayita mu mulyango gw'emiryango balumu ne bayita mu kadirisa basobole okubeera nga constitution ya Uganda bawamba mpambe kakati bagikwata ekivandulo olwebeere nga tekyalinamu kiziiza kyonna kiremesa Mwami Museveni kufuga mpaka lwalifa n'okuleeta mutabani we naye mpaka lwalifa n'okuleeta muzzukulu we naye mpaka lwalifa kakati nno mu mbeera eno njaga tukwatagana uliye bigambo bino mukwano gwa ngampuliza okubewa omukyala ateri antama amayiddwa nga Honorable Betty Nambooze bakireke akikye abantu b'emukono munisipalite tubadde tukyaliawo nganange Matheas Nsamba Mpuuga ye naayanjula ebibye kati constitution bwebaliko bweba nyumba bagigudde emiryango n'emmanju emawu ayise emiryango Mpuuga mmanju lwomu mu kadirisa kati aganti bino tubireke I don't know whether I understand. Mawari, the constitution mawari, is a living document. Mawu ali kulujirwa emiryango atema. Mpuuga ali kulwe manju akeketa. Lumu ali kadirisa. Oba Jacob Bati. Oba yayise mukasolya Jacob Bati. Na ye kizibu kya Uganda ekyebyokulonda si mateeka. Ekizibu kya Uganda ekyokulonda kiri mu state capture. The problem is not about the law. Ekituganya okubeera ne free and fair election mu Uganda. Tewali political will. It's not about the law. Kino ekyokukifuula kalicha. Nti buli wetunaabeeranga n'okulonda nga tuwamendinga constitution. Not even an act of parliament gy'osobola okwamendinga bw'otyo. Just remember when we last amended the penal code. Tusobola okubeera n'etteeka ekkulu nga buli we mugenda okulonda muli raidinga over and beyond ebyetaagisa mu kulonda. Ekizibu kya Uganda abantu baleme kubabuzaabuza.
nti banange tutekewo emboozi nempuga akimanyinga nange bwenkimanyi nti okuteekawo emboozi nti ekibadde kitugaana okuba n'akalulu akamazima n'obwenkanya nti kubanga wabaliwo amateeka agabadde gabulawo waliwo etteeka erikkiriza omuntu okugenda n'alonda n'alondera n'abatabaddewo nga bwe tulina over 100 polling stations mwami Museveni polling station ebikumi bina mwami Museveni nga yafuna obululu 100% abayo bamwagala nga abantu tekuli yafa tekuli yakyala tekuli yalwala tekuli yatuuka leeti tekuli yagayala tekuli atabifaako abantu nga bwe babawandiika mu register bonna bwakya ne bajja ne balonda what amount of constitutional amendment esobola okujjawo ekyo switching results clearly netutuuka mu kkooti omuntu ne bamubuuza nti no results wazijjawa nga yasoma results nga negundi tezinnaleetebwa so bannayuganda ekifo ky'okubanja obwenkanya bwe twebuzaabuza nti mateeka ge gabulako tuba tuyamba abantu abalese obutali bwenkanya kibazo waliwo etteeka erikkiriza okubba akalulu tulyoke tugambe nti no bannange tukyusa amateeka ekyo ekyokubba akalulu tukiwere wabaddewo etteeka erikikkiriza waliwo etteeka erikkiriza mwami Museveni okukwata sente z'eggwanga mu Bank of Uganda n'azikozesa mu kugula akalulu weriri tewali naye namboozi lindako katonaawo kyenjagala okugamba abantu emboozi gye twetaaga olwaleero omanyi bwe tuddayo ku miraka egizimba state nga tudde eri ku bafilosofa bagamba nti state yazimbibwa lwa kufissaawo nga kibazo yafissizaawo ennyama namboozi yafissizaawo emimonde naye nga tebaddayo ku kibira okuyigga ne bamanya nti obw'omuntu buno tulina okufunayo asigala eka atukuumira mu social contract theory nagamba nti naye ono atukuumira tulina omumulekerangako ebiyungula kuba ye teyagenze kuyigga naye ne bagamba nti abantu mu bw'obuntu bwabwe balina omulugube abantu mu bw'obuntu bwabwe tebajja kwagaliziganya kale n'olwekyo tuteekewo amateeka ekibakakatako kati siteeti tugirabye nti wano waliwo ababbi b'akalulu wano waliwo bano kati okutangira ne tukolawo seŋŋenge ne tugamba nti luli twali tutaddewo seŋŋenge nga wa ebisanja bibiri naye nga tebiriiko ekkomo kati Mpuuga agamba nti tuzeemu omulundi guno tukyentrenkinge luli twakisiba seŋŋenge mu yabayaba kati twentrenkinge agamba okugyako ng'ogenda mu ttale kulwana nti okifuula ekizibu ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota muga bwanda omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswayi mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mube butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto kaakati nno ffe twasalawo omulimu ogwaffe tubeere nga tubawusa bannayuganda buli akatugwa ku liiso tukabalaga era buli akagwa mu kutu tetukona nako ku lw'ensi yaffe ku lw'abannayuganda buli muntu gy'ali ategeere ebirumu abantu mu nsi ye bannayuganda mwenna abali mawanga ageebule n'ebweya siyinza kubeera nga ŋŋaana okubeebaza kubanga tutoba nnyo tubeere nga mukwano gwange tukyusa obulamu bwaffe naye gye tusindika oluusi ensimbi mu uganda bingi ebitutuukako n'oba oliawo ne tufundikira nga tuviiridde mu bwerere kaakati nno tulina okulwana ennyo okukyusa ensi yaffe naddala ffe abali e bulaaya tubeere ng'ensi yaffe tugizza ku mutindo olwo n'abaana n'abazzukulu bagiyagaliremu mikwano gyange mwenna abali mu ggwanga erya amerika David S. Wamala nkutumiddeko nnyo Bishop nawe nkutumiddeko nnyo omukulu Haji ne Hajati we nawe nkutumiddeko nnyo kw'ossa abantu abalala bonna abali mu ggwanga erya amerika bakapalaga n'abasajja abalala bonna oboolyawo n'abakyala kw'ossa sita wange Emily ali mu ggwanga
obo liyao, ilia switi zirandi, ate munange, no mchalo mulala amaidwa nga Sister Marie. Sister Marie, na olimu gwanga, mkwano kwa ngiria switi zirandi, mbatu mideko nyo, mwebale emili muje gwanga jemukola, ate neba nafabali mugwanga ilia Britain, mbagala nyo, abali mugwanga ilia Denmark, abali Norway, abali muswitizi, abali mu Sweden, abali mwena mu Schengeni country zao, mbatu mideko nyo gwanga, Germany gwanga Italy, mwebale nyo mwebale yedela kuberanga mtu gubele kwa EKTV Media Uganda, ate, nimbele anga temusa mkono, ukutasa mkono. Kakati no, mumbele no, njaka tuunzi kakatambika na kona kuruwa lero. Wabula anga choino kubele anga omanya. Oruna kuruwe ncha, esawa satu, yensale sale. Eya mohozi kainerugaba, jeyewa de ambasada, webu anga ili Amerika. Okubele anga avudeo, ne yeto onda. Wabula newe nkoli da katambika na una kuruwa lero, ngu mkuru ambasada, tana vayo ya dokueto nda ya dokolola. Wabula anga ate, bawandi ikide ministry, ekwasa kanyama wanga amalala. Eve nyonyole kubigamba ate Muhoozi biya yugede ku ambasada wabwe kakati na tulinze enchasa wa satu omusajja bamugoba Museveni ne mutabani we bagoba omusajja mugwanga Uganda ambasada yugwanga lya America obate bamugobe mu omusajja nga anabalakira kakati byonna ojabitegera na kulwancha ku EKTV Media Uganda. I sign out for not kwaraganimu kadako saba sajja kabaka wangale alamule obuganda obo lyao.